Bitekisi ya chuko mwundi gumu oba sente zaali mmeka yi wazaali miliyoni nyamu emitwalo ki wakina noba mukaaga kinaana Habitekisi yasindika ku ssimu yange laba nnono wuyo kabata Habitekisi n'atandika okuweza meseji walya sente zange nze tebankuula nze nja kuloga nga meseji zijja directi directi nenga Habitekisi munnange abatajeebaamanya kodde bannange wuyo baleta ombulize mama fina nga tuvudde mbyoluwali sente nali nzimuwa nga nzimuteresa banka atugambe wuyo ogere mpola kubanga abantu bo balowooza nti twali mu katemba naye ndowooza guno gwe mulundi gwawe ogusoose okwogera naye wano no wano nali nzimuteresa nga nzimuwa nga yali banka nterekere kyagamba ali mu myaka emito egitatege ekitasomera bbaluwa mu bbaasa. Habitekisi sente wampa zaaki? Olabo wayagala abatalina makulu kakati nze nali mubi nnyo. Anti gwe bolabanga abatalina makulu nze bali ba makulu gyendi. Nakusabako ku sente ompe sente ezempitirivu. Waliwo zitwala mu twala zaaki? Wampa zaaki wasindika zaaki bane tubere serious kabaka abantu bagenda kutwala programu eno nga abantu abasaaga Habitekisi yasindikanga sente nga sizimusabye njagala mpe obujulizi obulaga nti nali musabi ayukansindikire nga sente ku ssimu teyateeka nga mukiraga lwaki akuwa sente mama fina awera kuze message ziwanzirangamu ngolaga nti oli mulaini era oli kumulamwa zoyagala ante njagala Habitekisi ombuze laini kwanza sina laini jinalimu na Habitekisi Habitekisi watandika mpola goma nyine gwe yatandika nti mafina in fact nzijukira bwe yasoka kumbeza message yasoka mafina njagala kutwali kalangala ne mbuze kalangala emunga sigenda kalangala mama message za WhatsApp akasi kana betwali gera gera ku Serena kwe tugera mu chachi kusaba notarabika Serena yali chachi ntwali tugenda kusaba toko sirike kabata oyo omusajja omulaba yatandika okumpeza message kyali kya kalangala ne mugambe kalangala tugendayo okukolayo ki ola yali akampeza bajali mitwalo mukaaga Serena giwakasuya milioni emwe mitwalo ana Habitekisi we nkwanayo natwali tugenda kusaba aina kyayogedde nti osomere ebbaluwa mu bbaasa meseji zajjirangako obutimatima kuba ku WhatsApp kubeerako obutimatima kuliko obuntu obwekutte ebyakalangala mama fina noli mukyala mukulu ateeseekuwa ekitiibwa nange era nkikuwa naye olwaleero nkuguddeko njagala tweyabye miliyoni emu gye waŋŋamba nsasule nkuweereza erisiiti ku Serena miliyoni emu mitwalo ana twali tugenda kusaba kati ompeze lisiti ku Serena mukwano gwe mu bwongo bwo omuntu gw'otategeera ganyine okuva ku makya mpaka kiro omugambo otya nti Serena kusasula ebyokulya nakugamba sirinya lyato ate sirinya nyonyi saki kugamba ekyo n'okikkaanya n'ogamba Serena eri safe yeekubuuza Serena twali tugenda kusaba twali tugenda kuziika yasasula ebyokulya yambuuza olina abantu bameka bweyagala okubeera nabo ku Serena mbasasulidde lanji mulye munyumirwe kwonze kali ne mugamba otwagala ddi nti Friday
Oh, abitex nasi tugenda kusaba, fai tugenda kubatiza bana. Amuyige mkwane namwe. Amuyige mkwane nga abantu bulungi kati botani kwa ganti okwana mukadde no mkwana nga ekitategeerekeka. Abitex ndi mukulu nayo singa obukulu. Aho. Ayo point. Ori mukadde. Kati nze kunzo okwana muto. Sentebe zari zijja zari zijira ke miaka bwabo kwana muto bake ebigambo byogere binyi amuyige kwane namwe amuyige mukwane nga abantu bulungi kati botani ko ganti okwana mukadde no mukwana nga ekitategeerekeka abitex ndi mukulu nayo singa obukulu aho ayo point ori mukadde kati nze kunzo okwana muto. Sentebe zari zijira ke miaka. Bwabo kwana muto bake ebigambo byogere binyuma naye enkwana mbi eyaba kadde ebyo. Tulikulaba kodi muyu tukola kibi. Twagala baraba. Twagala baraba kundi bameka. Mama Fina. Mama Fina kandikula ibiyo. Kubanga buli lwezi jukira sente zange ekigambo kitufu mutima gumuma. Nyamba kuzirina enkwana y'abantu emenya abitex asabira asaba kale kalamba ku sente ogambe mmindi nyama emitwalo kinana nawe kimanye nyo sente zayingira emmini za satu tubagala nnyo muri bamenga tubatumiddeko tuli balaba kodi owe yakutumiranga lune ne ruzeti mwitu wako di nga kapo mbonero zeti nga asabira nkuka yonna mwitu wako di mama Fina osoma dini ki ne mchana mkati nze Silvia mama Fina sente entufu wasemba kubala sente meka. Sisabanga ku sente mukazi kuzinziriza kubana zikuwa ne yagalide tuwazinga njazikuwa nasemba kubala nga tuli mu mini za 3 mu 3 esatu zinaweleza ku simu ya muwalawo ze za semba yo ne mpanike mijozi abitex nakuwa sente okimaiti ni na sente zinakuwa kubanzi jukira mtwaliwa abitex kuza basense na muwa twali ntebe twali tugenda ntebe na tugenda bwero nangamba ya gara milo nisatu mwa mtu wala ana. Jiliza sente za ngobo gani? Ni kuwa milo nisatu mwa mtu wala ana. Jiliza video ya Chris Evans. Video ya mama Doni. Tuwale tujikora. Ezo sente wazi wana Chris Evans. Atu wazi wanze. Jiliza kwa tutanike chintu chipia. Sente zaali ke bigambo ebiri romantic kiyo baza janga direct kiri mu mama Fina romantic bikina awe mama Fina byemirembe ze ndabanga ebyagaana sente ze romantic oyo mama Fina yagenange wasale na mu obusente na gena abuntu kugambe sente walya za muyaye kale katogena zileta mu bubi oba mu bulungi nkukumba bage kiba na kikwa mukusoka atompa kwanga wa makabato laba wa manna mu abampuliza abitex enkwana ye mbi yali mbi abitex akwanisa sen abitex igo kwana omukazi mu buntu yasasule bagiro nga tagambe kuna kisula ko kusuzi Ejigeda bitexima yale akwalisa sisi aina bigambo choyo kubanga sente zitwa mudiza mimi satu mwe mtwa yali ameka den ne nkomawo na mimi nze satu mwe mtwa esatu zali za video ya Chris Evans kuba video yali ya mimi nze 10 no soko tu esatu musafu no gwa Evans atobo zigatta ozigatta ne za nizomira mu macho maji abidi mmeka kubanja miyoni za 3 mama Fina ya sente za sente ze kibi mu sente zo ya sente kabata
Oyo msajja mafina njakufukira problem njakuja ntule mudiro lyo ngano kuva mpaka ngozi. Mweka bata nkubuli. Oyo msajja omulaba. Ajja kufe nkwanambi. Kati abitekise nkwana yakuletira obuzibu sisse. Obuzibu akwana abakaza batai standard ye. Kabata omanywa amatoze okulanga togera nabaloza tuli mukatemba. Enkwana enkwana za mirundi mingi. Waliyo abakwanyisa ebigambo ze sina bigambo bikwana. Naye bigambo bikwana. Nkoze sabikolwa. Era ne lerali nava mu nkuuka yarage nakunziramu. Yansaba myunzi 10 akava mu nkuuka ere yagwa ne mubukera saziwereza. Mama waliyo sabazaki. Waliyo naseneze wanteresa. Abe ngenda kwebere soko ompereze myunzi 10 au ebintu bya kutamba. Waliyo sabazaki. Oyo kulo mwendo mienu za satu walio ya gara kunti kako nyingirana guru ya sasoma katika nkwe chokula vila kuwa mma bali mkuka na mkubira ye mwenyini nti mafia natuze mkuka ni mga sisize mkuka na ngamba lwacho ze mkuka ni mga amba dendi wala na ngamba lwacho sindi sebana kubawa nwaruzeti ya pamayi ni mga amba bobo ya gabazeti basasuri bakolechi bayingire na ngamba mbawele yo sente na mbuza baliba meka ne mga uja kusobo bayingiza basente mpiti divu bayinzo kuingira milioni 10 Abilex wampeza kusene milioni 10 ya gama kati na milo unu tuwali ku aluna Abilex yo mwenyini bweyanda banga nine keti na milo unu twali ku aluna Abitex yo mwenyini bweyanda banga nine keti nafubutuka aduka agenda mutoi keti amusika ya mugamba wangabe dokuma Abitex yakula bana afubutuka paka mutoi na yewe agenda mutoi keti amugambo jja kuvayo olimba mama fina namba kula iveno sigenda kusula ko nienda kukola kefujjo libata kukola ngako ezo mizana zizimbe nyumba nepangisibwa emiyoni z'etaano omwezi oba alikola likole amulwedde akakonti wali ofunya omusajja mu nsi era zikuwadde ekyo nkikukakasa naye nkugamba bampadde cheke ya miyoni 10 ezo sizimanyikalize njagala zange zinakuwa ata nkwanye mupya si mukadde taagala kumanya bakwanye taagala kunonoza bakukwanye naye nze njagala akange ogenda kukaza kati nkubwire kati bwe imala naine banamira watawera ba pita kubana miro nyambu kama dala genda ngatonda bagenda nyambu kama dala I'm going to go to the house. Tewaliwo kintu kinnuma nge sente za semba yo nazeula na kubajjo ne mulimba timanyi nazimulwadde. Kati yali azi kusabye. Nga bazokola obubonero bulaga nti ensonga agitegedde. Ah. Nga kwe yakulagako kusuubi nti ensonga agitegedde. Bulungi nnyo. Ate yo nasasu ya miyo nime mitwala na kuserena. Mubuze. Twali tugenda kusamira. Netubera ko tutudde. Netuba ko betunyumia. Twakanya kuserena nensasua miyo na mimi twalana na nimba limba security yange tuse wawo waliwo simanyi ministeri wajja kundaba tukole program enda nga mazo kusasula ne kuwa nengisa ku ministeri nengi kuwa atezera nalikuwa haga nzaga zaachi ati nyamba Abitex omuntu ukira kunzikirizganya wotu ko sasulira room omuntu oyo ba wali omwadde ko kone kuhaga ne watabawo kigwa nga wali ogenda kubene simu kutogerera lwakube simu eno kutogerera nali kulaze message zo mu chalo alina
Ngenda ziteka ku page yange onako wenja. Okumanya ebintu byewunyisa. Ebintu byewunyisa mu abali kukabata. Abitekisi. Tamanyanga na rusuru empunya. Omanyi wobo oisa ku muntu. Otegeka. Ne abitekisi bwaba okumpunyiriza. Abange embuze nnumenge wunyiriza embuze nkaze eri. Era sigamba nti olusulo nalindi uliddeko. Kati olwagaza kyo kyonta. Kati siri wali otwala zaaki. Eziri wasaakuddiza ssente zo. Ate wazinziriza ddi. Emyezi wasaakuddiza wazinziriza ddi. Nakusanga kunoza nga mwina Alex Waspaka TV na kuwasende meka. Tizo seda tunabira kweja tutuchive. Kumiyonu zisatu zaali za video ya Chris Evans. Mba tulabie. Bale. Mba kina. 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 Echintu che wakola. Mba kina. Mba kina. Mba kina. Echintu che wakola okusasula. Chifanana kongo mvubu kaa gulobu pira. Na abira na bumu nsaonga. Tamanyo bagenda mua. Obati bagenda mua. Katiche echintu che wakola. Tewali wachi intu cha mpisa bubi. Nga mazoku ingira Serena. Lumu na katinchaji manyi ya libibiri ninze ya konkona nga manya ingide nga weita ambuza tukutu service ni mpuri lango mtima kononi kaba ata wera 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 wetukumye panchi la hini anasa nyeze kaji ya mkuba Nga wena wesige tawulu. Ate mulawange bitebyo okusaga. Nze Abitex yatani kokwagala mama Fina.